kalakasa newagoye tukiwagira zo zikoleddwako olite mukulu Museveni nga alabula okwamaanyi ddala minisita w'ensonga z'ebyokwerinda General Eric Muwende nga ayabula saako ne aduumira poliisi mu ggwanga Ochulang agamba nti nno singa onoogeza okwekalakaasa ojja kugisa lwaki wazaalibwa muna NRM ensonga oziwulidde mukama wo nga azittaanya ng'omukulembeze w'eggwanga oli mu mativu nti ensonga eyinza okuviirako munnayuganda yenna omulonzi okulaga obutali bumativu bwe mu ngeri yonna zikoleddwako oba tulina kukozesa ngeri eyo mu ngeri y'okulabula abalonzi atugenda mu kaluba kalifyamife tesitesi waffe mwami China neebaza okuleeta omulamu naye ate njagala bannayuganda tuyige okubeera abantu abagenda mu nsonga nga tuzituuka mu kinusi yes kakati obuuziza ekibuuzo njagala nkibuulize nsonga ki z'oyogerako ezigenda okuleetera abantu obutaba balativu mpaayo bbiri twana enkubuuzizza oli mu mativu nti zina zikoleddwa anti nasa nti kati ziriwa ombuuza nsonga sizimanyi ensonga ki z'ogamba tugenda mu kalulu okitegeera katugende mpolampola tugenda mu kalulu waliwo atamanyi nti kannaku z'omwezi 14 abamu bakimanyi waliwo atamanyi gyalondera waliwo atamanyi gye balonda we balonda kakati wati butali bumativu butwogera ku buliwa because the nation has been educated nti we are voting the president and members of parliament ennaku z'omwezi nga 14 buli omu akimanyi era ebirango bwe bigenda tebisosola muvubuka mukulu mukadde ali mu gavumenti atali mu gavumenti buli omu akimanyi buli omu eyaligestalinga okulonda bamugambye genda okole ki olonde kati gwe bwogenda n'olonda akalulu nsonga ki gy'oyagala tuddiringena kweganze ndaba tuteekawo we are preempting ekintu kinduuza simanyira lwaki tukipreempting singa obadde ogambye nti bagambye nti abavubuka myaka bwegi ne bwegi temugenda kulonda ogamba waliwo ensonga singa ogambye nti abanuupu oba aba NRM babagambye bwe mulonda saawa bwezi ti abala balonda bwezi ti but the thing is 14 waliyo okulonda pulezidenti n'ababaka ba palamenti ennaku z'omwezi nga 2 waliyo okulonda LC5 ne bakansala ennaku z'omwezi 25 waliyo okulonda LC3 ne bakansala keera ku makya bw'oba olonda mu special interest groups go with your voter card ogenda olonde bakugambye nti bw'omala okulonda vaawo omulimu gwo guba gukomye mukola ki mu kulonda abalina okukola ebiddako gwe bali presiding officer ba assistants be bwe bayita ba polling assistants ne ba agents ba candidates gwe bw'omala okulonda ebisigadde byabo era nkubira omulanga buli yeesimbye mu kalulu kikukakatako okubeera ne agent wo we balondera buli polling station era agent oyo gw'otaddeyo mwesige toteekayo ate gw'ogamba olina okwongerako abayaaye 5 oba abalonzi 5 oba abakyala 5 oba abavubuka 5 no teekayo gw'omanyi nti bajja kutuula ku mmeeza wali okusoma amanyi okubala amanyi kakati ebisigadde obirekere baki bikiri mu mateeka Robert Kyagulanyi Budde n'agamba nti wakati mu kulwanyisa COVID-19 teeka kisenga nga omulozi wange nti nno wadde ndaba agent babiri neyambala mask abeerewa awo nyine baba nedda tekikirizibwa teeka terikikiriza omanyi tulina amateeka ate amateeka gano tetulina gakyusa okubeera kubanga kati nze leero ndi mumpi baali bagamba nti meters 2 kubanze ni mumpi bakole mita emu abakola etteeka eryo nabo bakulowoozako ne basalawo mita 2 kati kangu example sente z'abakadde bagamba nti olina kubeera olina emyaka 8 kibwe kiri naye ab'enkaaga bazaagala nabo kati gwosobola ogenda wano ogamba nze ndi nkaaga mukyuse etteeka muzimbe ndakati dokita tumwe kyagala okumanya tulina etteeka mu ggwanga Uganda erigamba nti omala okulondedde ewaka ezo etteeka liteekebwawo wali omumanyi anti tulina okusomesa abantu bulidde kipyamu kubanga yabagama yagambye nti olwa covid yesobola kibagaba okudde ewaka weebale kati wulira kati eyo nteeka njagala ntegeere kyine eggwanga tulisomese rediyo kyovola ziriwo buli kalulu akajja amateeka aga 2016 oluusi sigagajena okuba 2021 kubanga waliwo ebibabize naye waliwo ekitongole ekyaweebwa obuyinza okutunula mu nsonga n'embeera ebeerawo kwekyo ekiseera
nebaga engeri gye tugenda okweyisaamu jjukira 2016 wabunanga n'ogenda gy'oyagala n'okubalalizo omulundi guno bazikiriza covid nerifuuka ki ekiragiro very good kati this time round because of covid bagambye after voting please go back home and wait for the results naye ne bagamba for accountability purposes bwe tugume bw'oba weesimbyewo fuba okulaba nti buli polling station olinawo ki ba agent bo they will do the same job si byakulwana bino si bya namba kubanga ne bw'obeera ne ba agent 8 nga nze nina omu naye bwe bululu bwange bwe busingayo obungi era nja kusigala nga nze nina obungi oba ntegedde bulungi Dr. Baddo ino obuzibu ku nsonga za Tugumi ya muganda wange Tugumi one mutuufu waliwo procedures bateekawo naye ate ne obululu obwatwala gavumenti eriko mu kulwana y'abataata baffe bano tebayekula baganidde mu buyinza bagaana some of those procedures ezabatwala muki mu nsiko era twagala kujjawo mbeera eyo bw'ogamba omuntu mbu kuba bululu obubaddewo bonna babadde bagamba okay away for some meters naye ne babeera eri ku bbali ne balabanga ng'era obuntu babuwandika ne balaga ono Museveni ono Kyagulanyi kati bannaffe bano okimanyi buli ssaawa bagula abantu kati okulekawo polling assistant omu gwe bagenda okuwa ebikapu by'essente ate nga jjukira kati nga abanuupu bano bagenda kuba balina ne polling assistants abanjala kuba basinga abavubuka bano abantu asobola n'okuwa akawumbi asobola n'okuwa akakadde muvubuka mala okulonda oveewo nowa NRM agenderamu nowa NUP agenderamu nowa FDC agenderamu wali wasigalawo baani ba polling agents ne ba polling officers presiding officers it is not just a reserve for one party mwenda muvaawo n'olwekyo bano obunafu bwabwe bwe balina kati kankikubulire nze this week I was mobilizing from Mityana up to Bunyaruguru up to Ndoroko I was mobilizing I can assure you once you cross Mubende you struggle to find a candidate on any position opposition on any position you struggle to find a candidate on any position kakati if you don't have a candidate how are you going to have agents doctor kati yo weakness ye batawanya chovola bakaya na biyende n'amazima gali nti ne polling station ezisinga tebagenda kubako na ba agent because they don't exist in these areas okitegere already temuina manyi ate muwakana tebalina they don't exist tonteeka mu category eyo naye opposition nenga point yanga ekituufu kyo kituufu because timanyi tebalina sente kyobogamba kumba bwogenda mu kati wakamanyi exactly nkuchalenjinga ate ndi statistician gundi NRM ekozeseza ekiyita mu trillion emu y'essente oba ontegera banaabwe ababaddako okukozesa essente bayinza okuba bakozeseza just 2 billion kati gwe bw'oba ogamba nze actually mumpe half of the money Museveni zaakozeseza obvious so bakozesa sente si tewakyali bya bululu kukozesa sente era byagambye ebyo bya structure kuba just oli amulindira obululu emu Mubende bamuwa kumpi akawumbi bamupromisinga ekituufu kyo kiri mukati NUP kalamujja teriyo oba ontegera naye lwansimbi si lwakugamba abanafu lwansimbi ate ekirala ekiriwo bano abantu baba structure zaali za movement nga za all movement bwe bagenda mu kibiina ne bazibba lwa sente kati sebo ekituufu kirimbu kyayogedde kituufu bo balina structure ne bali unpopular naye nga balina structure kati ze bakozesa kati kankubulire nga kyabadde awakana mu kalulu ka movement tewalaba mu buvuyo nga era bagamba akatulaga kamusherule ne Kaguta yenyini Kaguta mutabani wa Kaguta kale oba ye Kaguta obani oyo oba yani sodo muganda ke kalulu akakulaga ekifaananyi kya Uganda bonna baga affe tulina okubeerawo tulina okulaba obululu bwaffe nenga bonna already bayina ba mu state house already kumpi naye kati aba baliwo obuvuyo muka movement kokka bagamba batya mbukati bano abalala bagende bebake ng'akaabwe kokka baakabba kati nga lwaki ezo structures tebazikozese kubbaka abalala kati awo dokita yeekubye omupiira wakati
ekyali kireetera abantu bano okulwanira fulaga ya NRM kubanga ebitundu byonna byolaba ebyo ya NRM kasita okwata bendera emiryango gya palamenti giba gikoze eki bw'okwata bendera ya NRM mawogola oba mu palamenti emiryango giba giguddewo ate si mawogola wokka abise ebifo ebisinga obungi abantu babalonda kibiina tebalonda muntu anti kati luli kazanyo ka mu nyumba jukira njaga nkuzeyo wasomera mu masomero malungi nkumanyi nono nasomera jukira twabeeranga ne house competitions esomero mwabeeranga mu green red blue whatever ne mubeera ne house competitions buli house neereeta omuddusi waayo si bwe kyali bwe baamalanga mwaba abagobye ate ne bagenda mu interschool ne musanga nti ate owa green house yakiikidde essomero naye ffe abalwedi anabayero nabena kala twazisuulanga bba ne tuwagira ki owa bbulu kubanga ti akiikidde kisomero kati NRM ekitwatandikira mu house ne tulonda nti ono kati bwe tutuuka walijjukira ffe naba NRM wadde twekuba mu kamyufu bwe tutuuka mu kalulu aka interschool kenandiise interschool kati awo ffenna tuba tudda ku kala yaffe era kyova abantu baali balwana nnyo tukomekawo Muzabiri Galaxy fa magambo mwemu katono bwe tukoma okutwagenda maaso n'okufuna ebigenda maaso mu ggwanga nga tulikateegera sabbiiti ejja nga 14 okulonda omukulembeze w'eggwanga saako n'abanakika mu palamenti y'eggwanga mu studio ndi ne muna NRM Ronald Tugume Kafulu saako ne Dr. Baligayomwa okuva ku KU musomesa mutendeke munabyabufuzi mukugu kale owuli ebigambo byayogera kitegeeza nti no be researched NRM lwa ssente nti mulina ate kyekyasitukomewoawazi babiri ezekiro atogera ku nsonga zigenda maaso mu ggwanga tunuulidde ebbanga liweddeyo asigadde ennaku ziri 2 zokka eza campaign enkya ne ku lwokubiri ku lwokusatu tuwummule ate ku lwokuna tugenda tulonde omukulembeze w'eggwanga saako n'abakika mu palamenti omubaka omukyalo wa district saako n'akika obutereevu mu palamenti y'eggwanga twebuuza ensonga obulumulu obuli awo bukyabulamu buyinza kubanga busibwa butya abantu bangi bagamba nti n'ebitongole ebikuumadde bino ngeri gye birabuddemu n'abantu bandinesibwa okugenda okulonda olw'okuba nti bagamba nti obusungu busukkiridde nkomyewo dokitewo akalulu akali free and fair kyetaagisa okukozesa obusungu obusukkiridde ku nsonga y'ebyokwerinda owulira amaloboozi gabakulu mu bitongole ebikuumaddembe galaga nti nno obusungu bungi akalulu akali free and fair era ngaola kimanyi kino agenda tusula akalulu kabalibwe lwaki oteekawo okulabula nnyo okw'amaanyi eyo mu psychology tugiyita mind game nga bwe mulaba mbu Ferguson yayogera nnyo nga ayagala okutiisa ba opponent bannaffe bamanyi bwe kuba kudduka nga misinde bagwamu dda ate bamanyi abavubuka bayinza okwozinga enkyukakyuka nga bo bwe babikola nga bali abavubuka kati bageeza okugisa intimidation naye ng'oluusi ebeera positive kuba naffe mu wano mu Africa ate abantu bamanyi eki byakutiisatiisa naye nga tebyandibadde necessary naye lwakuba political play eri mu ggwanga buli kintu kitambula lwakutiisa kyekizibu kyaffe aba African bukozesa maanyi era kyova olabanga ffe abamu tugamba nedda wabeerewo courageous conversation kuba nze nagamba abantu tewali nkyuka egenda kujja lwakalulu nedda era kyova obawulira batandisa okutiisa era kwolwo olunaku wagenda beerawo ennyonyi tumala biseera ogenda okulonda ebyo gwenga omukugu wakola okunoonyereza bw'ogamba nti wali nkyuka kyogenda kujja lwakalulu tumala biseera ogenda okulonda ezo esente twandizikozeemu vaccine ya covid kuba tewagenda kubaawo nkyuka tumala biseera twakyogera dda ffe ba expert tulina ne statistics ezirakibuuzo dokita gwenga omukugu bwe kiba ng'omuntu alondebwa mu kulonda kwonna oyagala dde ebbali mufune enkyukakyuka nedda lwaki temugenda nemulondega mwagala ebyo ebyokukyuka bigenda nga bwa MP bagenda kubakyusaamu amu ati ye abagala kujja bagenda babalondedde naye okukyuka kwennyini kwe twetaaga kikakuluwa kwe kubuulira bano bannamukadde ngu bannange ebiseera byammwe biweddeko naye kuba kati bonna saidi zonna zirimu okwetiisa nabo balaba mbu
mulinga abagendo basiba bwe bava muki bateekeweyo violent means that tebakkiriza free and fair poll. Nenjuka mufo tubalonda okera ku macha tugenda mu 14 okulonda singa balonda president Museveni yakoleki anti kyekugamba mu one mu kulonda okuli free and fair nga tewali kubako olunaku nze nkubuulira a day before obako olunaku mugenda kulaba ennyonyi z'amagye kati kankubuuze tugenda batulina olutalo naye ebyo byakutiisatiisa naye barayotaazi obakuba zino mingi ze bagula ennyonyi ziba zakize kuba nsolo kyenkugamba tetuli mu lutalo naye situation egenda okubeerawo egenda kuba ya lutalo. Actually Kyagulanyi bw'amala okuba akalu kati nkugamba bagenda kumusiba preventive erizo bagamba gye basibiza wali musanyufu n'ebyali mu ggwanga nga 18 19 November saabyagalako singa biddamu obuliro oti kibi nnyo era kye batekawo embeera ebiziyiza nga nnyonyi yebyetaagisa kiba kibi tekiba kibi kankomewo lola tukume nkomewo wuwo tugenda mu kulonda okubagamba mukuli fair 2020 ekitegeera kyembuuza lwaki obusungu bungi mu kulabula kakati si busungu omuzungu akiyita stan warning stan ya warning no mu luzungu stan kitegeeza okulaga obumalirivu si busungu obumalirivu. Let me tell you African democracy is on a very dangerous very vulnerable. Lwaki abantu abasinga mu African countries we suffer from a disease called lack of knowledge obutamanya. Kati eyo disease egenda nefuuka ekizibu nga abantu ate bazze ne baagala okumanyisa abantu ebintu nga byakubakyamya okitegeera onajja n'ateekamu ka chemical nekasanga oli atamanyi n'agenda ku kakemiko kakati musajja yatissa abaana be n'abateeka ku kibi nkuleetera nti lwaki what is it trying, what communication is it trying to give? yakuwadde ensonga kuba 2017 abaana mubalondoola abali mu kisaga kyebatambula abalinga abasibe mubalondoola magala kubawamba n'ensonga endala yawadde ensonga ze anti kyenkugamba nti ensonga ajaziwa but me a person who thinks beyond message kijoowa naye yasoose oba yasoose oba si yasoose tuli kuye tuli kuye omanyi omwana bw'apama mu ddiiro ne munne najja n'apama otogamba nti ono apamyewo owokubiri ate ye talina buzibu kuba si yasoose kati njaga mbuli nti ekibi kiba kibi oba gwosoose oba gwewakubye otwala abaana ebweru kyabadde kibi message ki gyasindika very good signal. Are you telling us that this place is going to be problematic? Everybody should find where to hide their children. yeyo chemical gyabadde ayo chemical gyayiwa mu bantu giro yegwo wa chemical naye amazima gali nti if a security man tells you let me tell you nakikugamba kankikuddiremu akalulu tekajjaawo government akalulu tekajjaawo poliisi akalulu tekajjaawo magye akalulu tekajjaawo bwetaavu bwa mirembe tekajjaawo bwetaavu bwa security tekajjaawo bwetaavu bwa chaos possibility of chaos possibility of violence possibility of death tekabijjaawo so kati bali betusasula omusaala gwaffe okwenshuwalinga dati akalulu weekali nesi eggwanga lisigadde nga litebenkevu balina okukola omulimu gwabwe kati baafuna sina intelligence balabako balabako ne baga bano nno bwe tuba tetuli serious balaba they are not. Let me tell you, the truth is opposition yamazidde okwekondeminga bo bakitegedde enalemu ensolo ku kizigo ekyo kyo buli omu akiraba n'omwana akiraba kati bo ekyo kyo nabo bakiraba kati bali ku lukwe lwa kuteekawo mbeera at least wabeewo abalugenderamu naye ng'abaabwe tebaliiwo
which I find very, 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 very unfair and very selfish and very unpatriotic. Baga kutekawo embeera buli omu ayogera kakati waliwo nti next week gundi afande nkoze eki okalabye afande nkoze eki waliwo next week is going to be called afande nkoze eki. Why are you preempting? Why are you insinuating? What you take out embeera endowoozesa nti tewagenda nga Museveni gwe yakyogedde nange kankiddemu. Tewagenda kubaawo fujjo, tewagenda kubaawo violence wano, era Ochola yakyogedde bw'oba oyagala kukaabya nnyoko amaziga gwe genda mu kwekalakaasa okajisuna buli wazaalibwa. Aya baba agamba nnyoko gw'ogenda okulumya ne kitaawo. Kati abasajja bano tebabatiisatiisa wabula babagamba please keera ku makya genda okuba akaluluko yawaka tojja funa buzibu. Naye gwe alina pulaani nti ogenda kukuba akalulu, omale okuba akalulu osigale ku polling station otandike ensasagge zikusanze ziri kulaba oluwo bakuwoninze. Ekirungi kati oneekwasa ki, you have been given notice and sufficient warning. Tumwine yabagamba eno poliisi teri mu Basudan, teri mu Banakenya, eri mu Bannayuganda. So mwe omulaba nga omupoliisi akutte emundu n'ajjamu essasi tulowooza nti abakuba kubanga oli munawange oli Munnayuganda munene naye embeera gy'oba oleese ye mukozesa kyonna. Teri mupoliisi naye anyumirwa kutta muntu, teri muntu anyumirwa kutta muntu okugyako abazibu. Naye kyenjagala okugamba Bannayuganda mu bwetoowaze obulungi ate olw'emirembe yaffe ffenna, akalulu si yenkomerero ya Uganda. Genda okalonda, londa gw'oyagala. Tebakugambye genda olonde gundi, genda olonde gw'oyagala. Babubale oba namala obubale ebinaaba bivuddemu byebyo. Neffe nze natambudde wiiki yonna ensolo ku kizigo kweri era ne bano bakimanyi. Naye kati banoonya engeri gye babuzaabuzamu nti because buli amaga free and fair kitegeeza nti gw'owangule. Kikomeka Muzabiri Galaxy from a doctor mukoze okunoonyeza nga abakugumbye okusomesa political science ku matendekero ga waggulu. Bannayuganda bategedde bulungi abantu abeesimbyewo? Tebabategedde bulungi. Bagenda kulonda ki? Era kale kasukembe kikambuuze omuntu okulonda asinza ku message omuntu gyamuwadde manifesto n'alonda omuntu omutuufu. Bano bagamba mbu ssente. Okay, mumugamba ssente. Munnayuganda enaku z'omwezi 14 agenda kulonda muntu kika ki? Omunnayuganda agenda kulonda kyekiri unfortunate, agenda kulonda omuntu owa bulijjo gw'alowooza siye. Edda nga gavumenti eno yakajja baali balonda abantu abakugu. Kati Uganda yavaamu okulonda ki? Abakugu. Bonna across the political divide mu NRM ne mu opposition balonda abasinga buyaaye, abasinga empisa embi. Asinga munne empisa embi. Usually kuba oluusi alaga empisa, obukyafu bw'empisa nga bwayogedde. Tuddeyo nga kyagambye ku poliisi. Nze actually kyeneeraliikirira ate kyeŋŋamba Bannayuganda nga awo ngenda ku saidi ya movement temugezaako ne mugenda kuki kwekalakaasa kuba abo abapoliisi b'osinga okulaba abasinga bana opposition bo bakuba kunyama okudiscretinga gavumenti kuba one bagenda kuba deployinga nga tebawadde kyamisana nga babanja sente emisaala bafuna 300 bagenda kukuba essasi. So olowooza opposition actually mwami Tugume kyatamanyimu abapoliisi abasinga bakolera opposition bali frustrated, tebafuna nsimbi. Kati ekivo ekyokukuba wawe akati kati ninyo abapoliisi bakolera opposition lwaki bakompelinga nti poliisi bayisa mufu? Oyinza okuba omuntu gw'oyagala kyo kyebakola agamba bannange nze gavumenti ngidiscrediting ekyo kuba jjukira kyegungambye nabo buli sekita ya gavumenti mulimu abantu abali disgruntled. Naye ayina emundu ate already ayina okusavinga ne kati yagamba nze contributing nze ntya okudiscreditinga gavumenti. Kankube live bullet ekuba omuntu bafe gavumenti ye nakifunamu. So oluusi tasavinga for the right, abamu basavinga naye abamu tebasavinga for the right purpose of government. Oluusi baagala discrediting. Kati gw'ojja kuba oliawo olowooza omuntu ali sen owa akukuba essasi ofiire awo. So in all ways okuddayo ku kibuuzo kyo
abannayuganda tebanaba kuba informed nga kye nkugambye mbu eno period luli zaali nnaku 9 kati ziringa 6 tebadde enough okuweereza message kati kankubulire abantu bakande tubadde tebalina na sente zikolaki zigenda ku zi FM zammwe so omuntu an average person era omuntu nga abadde alina okuba nga alina enough finances at least capital okusobola okolaki okusendinga through message kuba kati for example bwogenda wano mu Kampala waliwo we nalaba zi billboard nagenda kugaba road wano ne valuinga billboard za Museveni ziri munga bu billioni 4 kubanze eyo billboard emu nagibabuuzaako ne bagamba kuba bazibala myezi 6 bakugamba bukadde nga 5 naye ayinanga 10 naye kati banne waliwo candidate abatalina ne wano tugenda kulonda mu 2 days Katumba billboard yo wagirabyeko ani amugano giteekayo kyenkugambye ekirimu gye tulimu kati bya monetization asinga sente message yesinga okukola naye President Museveni abadde mu mwezi w'ekisuka 30 omusuulizi obulwa sente ziteekayo billboard nga n'omubaka wa parliament abadde emyaka 10 asobola okuteekayo billboard era kyenkugambye lwaki Katumba ajja okwesimbawo nga temaze kweseetinga kyenkugambye mbu akalulu akaliba free and fair mu Uganda nange njagala kwesimbawo otege nesisobola kwesimbawo nga ono muzeeyi akyaliwo oba otege kuba tekasobola kuba free and fair nga kyenkugambye ekya free and fair kibeera in all terms oba otegeera kirina okuba at least relative always tekibeera 100% but at least relative kati gwe weesimba otya n'omuntu nga ye kati kankubuulire kino kiri research Museveni okuva ku magistrate okutuuka buli mulamuzi yakamu appointinga oba otegeera buli police officer ali gwe bayita senior yeyakamu appointinga buli civil servant ali senior yeyakamu appointinga amupointinga asinzira ku ki mateeka yes kyenkugamba amateeka gamuwa advantage oba oyagala zimbula amateeka kati kyenkugamba constitution yaffe ekyali defective naddala nga ani alina ogikolako Museveni Museveni alina ogikolako kyenkugambye mbu ffe nga ffe abaleba pati kyetagenda mukanwa akalulu kuba byonna ne constitution eri defective obuzibu si Museveni obuzibu constitution exactly Museveni talina buzibu nange bwonfuula Museveni nyinza okwagala okufuga mpaka bwenaafa naye constitution yaffe yeyina obuzibu kikomekawo Museveni galaxy pamadokita omuwulidde President Museveni musajja mulungi nnyo talina tabu naye ssemateeka eriko obuzibu actually singa Museveni dictator okay ainako akobuntu mu mutima gwe naye singa kati mweno constitution muleeta omuntu etse ngali mu magnitude za amini bwe yali mugenda kukiraba so twa empoweringa nnyo abantu kyovola n'omuntu omulungi nga Museveni asiibukiramu empisa agenda kuva wano ng'afuuse nze nga nkugamba mbu credit ngamba Museveni asinga Nelson Mandela mu achievements kuba Nelson ye bamusiba busibu Museveni akoze ebintu bingi n'agenda kuva wano ng'abyonoonye byonna actually constitution yegenda okumuunoona ng'omuntu agenda kuva wano kati Kampala bamukyaye Buganda yonna bamukyaye ate yeta singa akiraba ng'omuntu n'agamba kampumule naye constitution eyogamba mbu eriko obuzibu yemu twateekamu ebize bijibwamu ku mulembe twateekamu age limit yagijjeemu twateekamu term limits yagijjeemu gavumenti ya NRM ani abijjeemu wulira ssebo kati ono omwami njagala kwongerera ku nsonga omwagalabo n'omugalo namumwadde naye ojjukira emabegako nabagamba ki nti opposition bwe batategeere nti eggwanga lino buzibu kye si Museveni but the structural formation of the politics of this country tukanga tubagamba transition from multi-party from one party to multi-party happened but it didn't happen in the structure oba twalina ani wano ne bagamba nti ne electoral commission yennyini ani abalonda Museveni obuyinza abujjawo semateeka kakati munenyaako ki kati awe nkugambira nti obuzibu abaposition bwe basanze they are fighting a magnanimous structural default which they are not ready to cure themselves. Watukomawo aliwo yambozi ekyo konzika njafula omukisa nkibuuza abakugu akakiwa katuba nti kakkiriza genda kulaga obubonero bw'abantu nga bagenda mu kifo ekirondebwamu ekiri akakiwa kabyokulonda tekakkiriza muntu genda
kabonero ke mu kifo ekirondebwamu bwe kiri kati eno t-shirt nze olaba gye nyambadde ku lunaku lw'okulonda nina kubeera waliwo yambuze nagamba mu tuli mu biseera bya nkuba singa enkuba banga etonnye ng'olyenda okugenda okuba ne ambuleera ye akakiiko kanamuganda ogituusa wali mu kifo ekirondebwamu olaba ebintu abantu konze omusajja yabuze ekibuzo kiri technical but ultimately all these are just trying to create funny enkuba etonnya akola atya nandakye kugamba nti kati awo olaba it is a technical kali technical naye ate kati oli ayagala akakugjayo si nsonga nkulu nnyo naye nga oli kati ayagala ayitirawo kati aleete etagali naye nze kyendowooza umbrella agireke waka nedda bwebanga yanu nga yanu talina kugireetawo naye bweba umbrella ordinary tewali kimugaana kugikola ki kugireeta obanga naye nuupu tojja nayo eriko oba coca-cola oba pepsi but it's a new people bannange ensi yaffe tujagali kwe lwaki otandika okunonyereza akatekanikaaliwulira akatenkona akanakuleetera potential problem angambye awo waliwo embwa bw'oyitawo ng'oyambadde ebimyufu zitera okugoba abantu abambadde ebimyufu n'ogamba nti nze ate nze nina empale emyufu yokka tulyale olina okuteekamu precaution ng'omuntu kati gwe manvuuli lwakuba nti enkuba entonye naye ng'okimanyi gweoyagala genda neya nuupu naye ng'oyagala ogenda otuuke walialina okuyisiganya ekibiina kyonna naye juga tebakkiriza kyabadde akubuza tewakitegekakibuuza omuko gwa jambuulire bwe basiya nuupu I think is okay naye tokireetamu eriko ya nuupu kubanga nti enkuba etonye ojja kuba omenyete wetukoma twakutulaba nti omwaka 2016 waliwo obuzibu mu Kampala especially mu konge bwatuuka leeti n'okusika omugo ogwaliwo 2020 kusala enaku ziringa 4 basobola okubanga bugenda mu bitundu ebyenjawulo bwatuseeyo naye era bwatuse mu bitundu eri ewala siro ezimu nga teziriiko zamenyesebwa okuba nti bigenze bwekoonako twagala okumanya nti nga tugenda mu kulonda kuno okusembedde tusaddeko enaku ziringa 2-3 nga tugenda mu kulonda tugenda kukola tutya omulonzi agenda okulonda nga tamanyi kubanga badde obuzi obaddemu singa babuwuliddeko nga bamubagamba tubakozesa mashini tugenda kukozesa mashini kakakiiko tugenda kuva tutegeeze tusomese ba polling agent baffe how to use a machine twebuuza ng'ennaku ziweddeyo omuntu anamanya ddi ntino mashini yange ekola bweti tulaba obuzibu akakyoko ebyokulonda kubanga bali sulo kyine wali olipresizeeko simukaadi katukomewo olokombuza ekibuuzo ekyo naye simukaadi nga nyiiza wali ogiripresizeeko ambanga kati nze kagwa example ng'eyebunyangabo candidate nakugamba nti power FDC we are going to meet at Rubona playground power wo najja natuuka erubona nga playground gye bagamba bagenda kuteeka mulale temuli tenti temuli butebe teri bantu tugume tunenye abakulembeze singa balemwa okuyambako bannayuganda abalonzi baabwe okuteeka mukola SOPs tonenya mukulembeze kati tewakyali byakunenya bakulembeze kati byakwenenya gwe nga Ssekinoomu nga muwamala okusaasanya wali mu kamyufu kammwe covid mwamusaasanya nti sebu kasaawa zimugamba implement muwamala omusaasanya ekikola mu ebintu bino mu kamyufu kammwe mwakola SOPs tugume just better tumuli amazima to be fair nze we nalondera zaaliwo nga muwadde mabanga naye ebirala bye nalaba mu mawulire byali byanjawulo era ensobi zakolebwa era byagaana SOP zaagaana ge mazima kuno kinagamba nti naye that time people had not yet got the message of SOPs very well kali bazitegedde bulungi naye I think now buli munnayuganda ekyokukola akimanyi ekyokukola akimanyi ate kamagulire si kya gavumenti si kya poliisi si kya electoral commission kikyo gwe nga kyolina obanga nze nga tugume sinakwata ku masimu doctor to be sincere ne bwokozesa statistics akalulu ka NRM about over 50% of Ugandans bakeyunamu even more era to their credit kuba kye baagala mwali mu opposition ne bawo kikulaga and we from then mwami tugome nga tatu buzaabuza bali badremu ne bakola civic education akugambye electoral commission tekoze civic education so
ekigenda okubeerawo akavuyo ate jukira ako kaali ka family emu kati family ziyingiddemu bbiri so SOPs are likely actually to be more ngabo the reflection gye mwalaba mu NRM it can be the same or worse kuba ffe twa project tugamba corona agenda ku multiplying era kati effects za corona zino zemu akalulu ka movement ke kazireta kati ne kano akalala kagenda kuleeta kyova we exonerated for abaliba party akamifuka NRM kalina celebrate yes chikomeka omuzabire gala so ngenda bank atakusimu mbuli erinnyalo gyosinzidde n'okubanga otubulya kuolaba akaluka tugenda mu okalabo otya akabiri abiri mu okalabo otya kale ali kusimu ya esimu ati obadde kyabadde akubye njala okuba esimu mbulire amanya gyova ne gyosinzidde hello sebo kale sebo naye bale kubanga kwoli Donald Olubeero kati akalulu k'enkalani ndaba akagenda kubaamu okufa lwaki bakwa kuteeka ovaamu lwano Ronald Olubeero lwatu bwalagudde nti tugenda mu kalulu agenda okubeeramu embiriga ey'amaanyi kale osigaze endowoozayo hello ali kusema webale kuweereza mukama wange naye buli okubanga okolisebo ono Innocent Entebbe abakulu abo mbalamusizza nnyo mwebale enteeso eyo gye muteesezaamu naye mu kulaba okwaffe tulabira ddala nti kano akalulu ko tubeera mu lutalo si kalulu engeri poliisi n'amagye gye byetegeseemu bigenda ku missoni yakukuba abantu kubatta bussi kulemezaako omwami Museveni muyinza bagenda kubakuuma si kubatta kuba mukubitosobola kungamba nti waleese amagye okuva e Somalia okuva mu ntalo za West Sudan yonna n'obaleeta mu kibuga badde mu bantu kubanga kikyoba osuubira ekyo kigenda okubeerawo kale Innocent gavumenti kyokupromotinga eddembe oba tulaga nti wagenda kubeerawo obutabanguko kale Innocent okuva Entebbe akalulu akatidde agamba nti singa ali kusimu ogamba otya wanjisebo wale tuweleza bulungi kale mukama wange okubanga amanya go osinzidde basebo ono bamulangira Timber Suppliers ekawufu Entebbe ekirabo kyamaanyi nyo kigenda kukyuka nnyo kyogamba nti kiyimba ekawuku Entebbe bwakyavuddeko agamba talaba kyamaanyi kigenda kukyuka nnyo kale hello sebo omukulu kale sebo okusinziira ku ndabyo yange nzambisa mazzi ndi waneno kyengera wali okusinziira ku ndabyo yange luno olutalo era ffe tuli beetegefu okutukuka kale oba oli mwetegefu awo kirungi nnyo weetegeke ekibajja mabini omaye okubanga weetegekidde ekintu ekikuluma nnyo kubanga oli aweyambu kijja era kale sebo naye kubanga obaddeko wanje Edi ekikyusa Luweero akalulu kamudabiyadebanga kalimu okufa bansongolaba baenyalemu benyini baali bagenda kalimu okukulu ate kano akalimu enteesa yange okulaba okwange kale Edi kikyusa Luweero agamba nti okufa kwalengera kutugendamu lwaki abantu balina okutya kuno dokita bwe tukomawo nzira nkoleka nkugulemu kati ne tukomawo dokita ne tukume tulabe nti lwaki abantu bagamba nti tugenda mu kufa ate nga kalukale badde family fair lwaki abantu balina okutya kuno kyandibadde kiri bwe kityo mu kolonda konna okubeera mu ggwanga akwate esimu emu tumalirize endowooza lwaki abantu balina okutya kuno tukume obuli tugenda otandikirawo lwaki abantu balina okutya ate nga kalukale badde kalina kuba family fair ero wanyisebo ani abatasubiddwa ne katalemwa esebo era kati nze okulaba akalulu kano akajja mu maaso
ate kalinga ka bulijjo kali katasebo era nga twatidde abasajja kabatukube tufe nakyo kigoba kyewagala bajje gonna bagajjeyo ku Somalia Sudani wanewalala nga kyakukola kale abekatalima batulabire ngu bali kubanga kwebali kampumulemu katanga tukuma tugende mu maaso twagala okwebuuza nti lwaki abantu balina okutya nga tugenda mukundo okusembedde okubulako ennaku ate tumufundikire kyolunaku olwaleero okiyimba okuva ekawuku ndabako Marvin okuva ekyengera ndabako Edi okuva ekyusa bali mu Lweru kale bw'otunuulira abakuba essimu balina ensonga esinga okutya bagamba nti nno tugenda kufa lwaki abantu balina okutya kuno okungi ate nga akalulu kandibadde feya nga bagenda mukonda nga bagamba ngene ennonda enziri ewaka nga tiri kutya lwaki balina okutya kuno okusukira kuno okutya abamu bagala ku plantinga bukyayi yeeyo gye bagamba tuli election violence bateekewo abantu nga impression mbu bagenda kubeerawo akavuyo abantu batye bageye si kyavunaanyizibwa kuba nga wowulidde abantu abasinga batya yes bano bajenu abaze waliwo Rocket Paul Muhanji Basomalia so bo bali used even to Al-Shabaab ekituufu kiri wano mu Uganda tewali muntu our tribes zino eziri wano mu Uganda ziri soft era kyobola luno olutalo lwa Museveni alina n'okukozesa Abanyarwanda ffe tetusobola kwekalakaasa wano era bw'oba oyagala kujjawo Museveni yiye amagezi malala nga nze tugenda kukozesa violence agamba alina PhD mu violence so the town is going to be peaceful mukozese other means mukozese nga bwongo awo lindo kubakankanya no bino ebyogamba mugenda kukokya ebipiira biki mubiveeko kalulu bwongo kubala okubala naye baba bagenda kuba destabilizinga ate bagenda containinga naddala Kampala bagenda gicontaininga most likely actually abululu genda kuba mostly peaceful with some few pockets of violence kuba bo beba championi ba violence bano abali mu buyinza naye kati kyegamba mufe twogere nabo bulungi olusi zino zi covid obulwadde bwe bunaabatwala ne bafa naye si kalulu mukama nakyokozeze zigenda okola ki okubatwala naye akalulu abantu ate tebatandise kyengamba abantu bakakane mukama aliteetawo enkyuka tebeeyokya kuba obulamu businga ki akalulu kale muna enere mutugumi owulidde okutya kw'abantu kusaali kw'amaanyi ekyo kibi okubeera nga yembeera abantu gye balimu si kirungi era tukyalina okusomesa nnyo n'okutegeeza abantu nti tewagenda kuba obuzibu wabula benina obuzibu nabo beba abagamba nti ffe tulinze tufe ayina abaana abamu balabirira tasobola kwogera nga abaami ababiri abo bagambye ffe tulinze batudde kubanga tigolowooza kano akalulu ensi weegenda okukoma President Museveni bw'avaako ng'oyo kati ewe waka agenda kugaggawala oba Kyagulanyi bwe bamwangula akalulu ye agenda kufa ensi esigala egenda mu maaso kamabuli baganda bange ojjukira mwami China nali ku ledio wano negamba nti abantu boogera 18-19 abantu bafa negamba nti China okimanyi nti abantu aboogera ku bantu abo tebabamanyi era nebaza nnyo monita yafulumizza olukalala era buli lunaku ebadde efulumya nga eyogera ku buli muntu now that is somebody awo ojja okutegeera nti bano baali bantu balina obuvunaanyizibwa balina amaka era bagendera mu nsasagge etaleetebwa gavumenti wabula baali bantu batono nnyo batandikira wali kwokya bipiira ne babyokya ne wali gavumenti nejja nga erina okukakanya embeera naye ate abantu Saalumanya ne Naalumanya ne bakola ki ne bafa naye twamala kumpi omwezi mulamba Desemba yonna yaggwako ne Novemba nga teri amanyi bantu bano okulaga nti actually people lose their lives for nothing. We spent more than two months nga nobody can attach a name or a face to the 54. It is monitor which has just done it. So ne bagamba baganda bana muleme kugenda mu ebyo byekisiru mufe tubalinze batukube. My friend,
gwe bona ogenda mu ebyo byekisirusiru gwofiirwa ne famire yo ogirekera biwoobe byabwerere wabula kola obuvunanyizibwa bwo buli buki keera ku makya genda osimbe line ku polling station yo oba olonda nupu oba olonda NRM oba olonda FDC kikole oveewo n'omulala ajje akikole aveewo olabe oba waliwo anaafa si bwatuve wano obugawa obusembayo nga tugenda n'okusingira dde obubako otugenda mu kulonda wali ya kakati njagala kubeebaza nnyo nze weekend mbadde nsanyuka engoma nkube wange bana natambudde nendabanga ensolo ku kizigo kweri NRM tuli bulungi nnyo era mbadde nsaba ba NRM mwenne ennaku z'omwezi nga 14 temunoonya mannya temunoonya feesi gwe kasitola ba baasi tikinga baasi oba nga waliwo kikonge kyanga si muntu era tikinga utikinzi gwe kasitola ba baasi tikinga kyogamba babalega londamu kasitola ba baasi tikinga ojja kunyumirwa eggwanga lyo Uganda kati nga naddala muno mu Kampala mwami kyende kankuli mu Kampala muno abana Kampala kambabuli tumaze okulonda kwa mirundi 4 nga tulonda opposition ne tukaaba bukala nabagamba wano olukwago Katemba mwere tasoba babulya kintu na kimu kyali akodde bana Kampala omulete atubulire naye kati noje Makindye opposition noje Rubaga opposition ebintu tebitambula mbadde mbasaba ku mulundi guno muwe NRM omukisa mugironde mulabe ekibuga kino bwe kigenda okuterera kati mbadde batutawanya opposition ati ngojeko mu kibuga eggwanga lyonna liri bulungi tabo nogenda ke waffe je mbadde bali masenyeraze mazzi malwaliro kati kankuli President Museveni kwosajjo yabadde yumbe bwekimanyi nti abalwadde be bonna bali bagenda Arua oba Gulu oba naye kati abeyumbe balina eddwaliro ziri mu sisiyeta kakati naye nga lwaki balonda NRM bano opposition batawanya nnyo batawanya nnyo bali kujja lunaku olwaleero nebatufisizawo akadde nga 12 Galaxy Farmer obugabo bwotwadde obulungi siibula omuzinyi wabaddeko nga kuwuliriza mbasiibula mwena ng'ate mponinga naddala bano bayagala NRM balina arrogance nyingi naye tugenda mu time eya courageous conversation bw'oba ne mu bikonde owa heavyweight tebakkiriza kulwana na muntu wa lightweight bano abantu ebizibu bye bakola tebamanyi mbu babireetera baana baabwe nga nze era nze bakitange beebo naye balina arrogance owulira tumwe nayogera ne arrogance tukakane ku maloboozi twogere nga bannayuganda tuteese wamu ebiseera bibayiseeko mutu training zeffe aba youth temwagala kutuwa bifu mugenda n'abaana bawe bwenyini tebagala babirya mu ntebe beyagaliza byokka ate bagamba bali strong eyo arrogance ate ejja kwonoona eggwanga lyaffe ffenna manyi mugenda kusinga naye ebyo mubiveeko ebyo gamba musinga bannamwe kuba namwe bababa kyekyabaleta okugenda mu nsiko bagenda kuwangula free and tekisoboka bagenda doctor nawe tugenda kuwangula bagenda kubba kubani bagenda kubba ki akatiyamaani obumu bajja kububa naye kati nkugambye mbu ono nasoma naye ekisubi munana z'ekisubi teziringa eza oboku omwana bw'afuna 10 ng'avudde mu kyalo singa ez'ekisubi kyenjagala okulaga neyanze ng'olwakadde sinza kubanga nsukka wano webale okubanga obaddeko olunaku olwaleero okubanga ozze oshyaringako naafa amagezi goyina mu kunoonyerezaako NRM egenda kuwangula negenda kukabba nga bw'ogambye NRM egambye egenda kuwangula eggwanga lyonna comprehensive mwebale nnyo mwebaliriza kambagaliza ekiro ekirungi liitojjo yagenda okubanga addako paka ssaawa wanaakoyire eyo mutulaga tukube kale sembeza byemukozesa kubanga agabbibwa kuba nze nja kubanga tuvudde wano mbagaliza ekiro ekirungi nga 14 mugende mulonde omuntu gw'oyagala yekka kulaba nti agenda kubanga kutusako obuweereza bw'obolonda weewale fujjo Uganda ey'enkya egenda kusigala bajja kuba masasi ofe Uganda etagende mu maaso bajja kusiba ogenda ekitalya eruzira ewa nga Uganda egende mu maaso omwana wo mami wo yagenda osigala ng'alumwa n'okukusa maziga ne kabiito bannaayi ogenda muleka ogenda oluzira bajja mukubbako n'ogenda okudda nga ayirubuto kale okwewala byonna twekumekugaadi kabiito osigale nga oli ku gaadi singa wakikulema bajja munonga kale mbagaliza ekiro ekirungi musube bulungi mweraka tunyirira
president akutambulira ku mutima abeera wano ate walingayo future musajja oyo mukama yamanyi kyalimuwa mbuuza kwaliko tugende mu maaso njagala babuuza bassebo ne bannyabo bataata ne bamaama baganda bange ne bannyinaze mwebale kubeera nga muteze Galaxy FM nga mutuwuliriza nate era olunaku lwaleero twagala obakulisa wiiki eno ewedde abagifunyemu ebirungi tusanyuka nammwe abasanze obuzibu tubasaasira era tubakwasa omukama Katonda mbagaliza programu ennungi kale ndowooza obawulidde ne bantu begattibwako mu maaso awo meeya we Makinje ali Kasenganda mu Lyanyama batogera ku nsonga ezigenda mu maaso mu ggwanga wabula nga sinnawo kubanga nnyanjula omulamwa kansooke nkuwa eddoboozi ly'omukulembeze w'eggwanga agamba nti nno ng'akyali mu ntebe teri n'omu agenza kutabangula ggwanga lino muti walina kutabula Uganda abaani kati olwekyo abannayuganda mugende mulonde abaserikale okukola episambi nga luzigabwegamba okukola abantu kibooko ezo nsobi z'abaserikale abo kwekuwabula bano abamu ab'ebyobufuzi okubawa amagezi nti munange bw'oba olina ebyobufuzi byoyagala kukola matiza abantu oyita mu kubogereza si kukangaza tugenda kukukakanya toba omuntu yerimba yenna kale watu omukulembeze gwagamba nti nno keetonyeka gwake tewali muntu yenayinza kutabangula ggwanga mu kulonda kwetugendamu era mu ngeri emu sabbiiti eyo ne minisita w'obutebenkevu General Elton Mwine naye yabadde mukambwe ddala n'agamba nti buli mwaka bayingiza abaserikale abatendekeddwa obulungi ng'agamba nti anaalese okutabangula eggwanga lino kagenda kujjutuka. In the police, we recruit every year. We recruit security personnel. Our population are all in the security services. This is not to intimidate you. When I told people on television that you people don't fight police, police is armed, I gave the warning before, and they were saying, no, we are more than the police. Now, they threw stones and they received bullets. Because the police is allowed, in self-defense and in defense of the public, to use maximum force where necessary. That, whether you like it or whether you don't like it, that is the red and white and black. There are rules for peaceful demonstration, and there are rules when you move being a danger, either the security forces or the public. Unfortunately, those who died because of those who started the riots. Bwatyo Minisita General Elton Mwine ng'agamba nti abaafa nga 18-19 Novemba mu kwekalakaasa okusobola kupalonga lwakati Kyagulanyi Ssenta mwakwatiddwa kyabula okuba nti poliisi yaddiyaddeko ku nsonga y'okukuma ebyokwerinda mu ggwanga era egenda kubikola kyamaanyi ddala. Martin Ochola nga yadumira poliisi mu ggwanga yagambye nti singa oweza okukalakaasa ojja kwejjusa olunaku memolo yakuzaala. Bigambo bya poliisi natugenda mu kulonda kwa 2021 bitegeeza ki? Ochola bw'ati ng'alabula. Some of the radical youth groups are actively involved in intimidation and threatening behavior to discourage rival voters from participating in the election. We have since addressed the security gaps about what happened during the violent riots and demonstrations of the 18th November last year. And now, I would like to assure the whole country that whoever foments trouble will regret why his or her mother are given back to him or her. That's what I want to repeat. Whoever thinks will cause anarchy in this country will regret the consequences. Firestorm Chikankane. Firestorm Chikankane. Chukumika w'omuzabiri Galaxy Farmer Firestorm Chikankane. Owulidde ebigo by'omukulembeze w'eggwanga ebya Minisita General Elton Mwine ssaako ne Martins Ochola nga yadumira poliisi mu ggwanga. Kale zize mu studio. Doctor, owulidde ebigambo by'abakulu nga tugenda mu kulonda okusembedde okwa 2021 byati zikunaku olwokuna kampeyini zikuma ku lwakubiri olwokuna tulonda abakulembeze b'eggwanga ssaako ne bannakika mu palamenti y'eggwanga. Ebigambo ebyogerwa abakulu bya busungu obiwulira. Twebuuza nti ensonga eziyinza okuviirako abantu okwekalakaasa zo zikoleddwako kubanga oyinza okugamba muntu tukola kino naye ate ng'ekiyinza omuviirako okwekalakaasa tozikozeeko. Ensonga ezigenda oviirako abannayuganda okugamba nti twekumyamu omuliro poliisi ebyeryakitinge zo zikoleddwako mu kaseera kana ennaku eziwulayo.
of course tezikoleddwako ezisinga kuba abalina okukola campaign waliwo we batatuuse ate nga campaign oba free and fair elections ezandiyambye okwejjako omuntu n'abanga yabuuza ku bantu bonna n'ateekwasa kintu kyonna naye kati ab'opposition balina ebyokwekwasa bingi kuba bagamba tetwagenda mu district ezisinga ezimu mwatu stoppinga mwadisruptinga riots mwatu disruptinga rally zaffe so ensonga tezakoleddwako not even 50%. So bagenda kuba balina obwo obusungu ate jjukira mubo nabo bakimanya abasinga mbu akalulu si ke kataasa just bakakozesa bukozi naye nga nabo bajja kwagala okuleeta akavuyo nga beekwasa ki kalulu kuba bannaffe bano aboogera boowulidde tebahabulwa n'owulira tumwinde bennyininyini bwe bakugamba balina beba masters of violence ate nabo bakozesaako enjogera eyo nga tebannabakola ki kugenda mu byabufuzi actually enjogera eyo ye yabaleeta ki mu bukulembeze si kalulu tewali muntu Yoweri Museveni yagenda n'atuwera president waffe nga mu campaign kati n'agamba mbu ye ebyobulutabirowozaako agenda muki mu nsiko singa wabeerawo kandidate omulala ayogera bwatyo singa yagenda dda luzira so kyenjaga okulaga mbu bino ebintu byatandika dda ate byatandika nabo violence yatandika nabo yayogedde ngaeyesimbyewo yayogedde ng'omukulembeze eggwanga aluminyira eggwanga lye n'agamba nti tewali agenda kutabangula ggwanga n'ebyo kyenkugamba Obote yabyogerako n'agamba tekisoboka kano kayaaye tekasobola naye omulembe gwe guba guweddewo ne bwoyo ebyo kiringa mu boxing mu kuba ebikooni oli nga golola mumanyi ayogera nnyo yes akyali n'amaanyi president waffe n'ebyo buli omu abyogera kutiisa saidi eri ate kirungi obutebateberawo obutabangufu naye nze ekizibu kyennyina kuba bennyininyini abo aboogera be baatandika okukozesa violence mu nsi eno so kirungi tewabaawo violence naye ekibi abantu bamanyi mbu actually akalulu si ye solution baagala kukozesa eyo violence ndowooza si gye nzikirizaamu naye kyeŋŋamba abo bennyini aboogera be baatandika eyo revolution wakati mu kulwanyisa covid-19 ng'oggyeko ensonga z'obutakuba campaign ensonga tino ezitatukozeeko bulungi mu kiseera kino ogamba nti nno eno tekoleddwako ng'oggyeko okuba nga tebafunye mukisa tuuka mu buli kitundu ate nga kitegerekeka lwa covid-19 okujjako covid-19 ensonga ki endala zogamba zo zibuzeemu ensonga nyingi kati for example tukugamba mbu okubanga esente kati twalabye leero bakaweereza ebibiina by'obufuzi esente zo ebibiina by'obufuzi tebibadde na nsimbi ng'ate mumanyi kati fenna mu Uganda akalulu kakugula bw'oba tolina sente kati bajjawo kiri ekyaliwo kyova nze neeyagaliza nnyo mu movement yasooka nga buli muntu aba alina chance speakers zibeerawo mwena ne mwogera naye kati asinga sente yasinga okufuna eddoboozi kati bano abamu naddala babadde bavubuka tebabadde naki naddoboozi kuba tebalina sente zenkana naki n'ate ababasingako obukulu so tebabadde fairness olwaki olwa monetization of politics kyogamba nti nno olw'okuba nti twabadde sente ziri kyekibayinza ebyobufuzi nga tebalina sente za campaign kiri obvious twava mu covid fena twali affected n'omuntu yalina business etambula obulungi covid affectinga business naye kyekiri kyetugamba mu mateeka tugamba galina okuba nga galaba okuba fair kati definitely bw'oba nga oyina advantage over me bano abantu babadde mu kubulembeze kati bagenda myaka nga 36 babadde mu bifo nga balina esente kati kye bakozesa okuring fencinga ebifo byabwe so kati bano abalala bavubuka nabo balaba budde bwabwe naye nga ate tebalina sente ate nze abavubuka ate beesibe basigale nga babeere mu mipiira manyu Arsenal no nabo baagala kubiyingira naye ate tebalina sente so somehow definitely abatabitegeera bulungi bakozesa kati violence okuwulikika kuba advantage esente bano bazibasinga
kati bano bo bagamba mbwa tutuule ffenna tukole kuba olwedde ani atamanyi Museveni bulijjo mu covid yali ayogera Uganda yonna nembuulira naye kati ogamba otya omuntu ng'ono Katumba bw'obadde tebamanyi ate naye mbwakozese minizi nga ggwe obadde mu bukulembeze emyaka 35 akozese methodi y'emu kyova ffe twali tugamba obululu tebubeerawo naye since bwobeddewo abantu abamu tebafunye fair hearing. Okay.